mbagala nnyo ayona gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guno eno. Ensonga z'emirimu zaatuuka wala. Munnange teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Ate bw'oba osaba omulimu nga togusaba kitaawo oba maama wo, osanga okusomozebwa okw'amaanyi. Nga sinagenda wala kansoke nkulage akatambi kano male nkunnyonnyole. Nanda nga omutiite mwe. Achaye. En gena juite mwe ni. Gena juite mwe ni. Jat. En gena juite mwe kare en. Tichi en. Tichi en ni kare. Dokchen. Dokchen chungkunu. En gena juite ati mwe. Gena juite mwe kumna mare enu. Inge mwane. Achaye nye kichokan. Jat. And can I eat him? This is what you always do. No. What happened? Doc Quida. Lore. Is this what you. A child? Can do kind of Doc Quida. It is your queen. What I do? A child being Guyan? Do you watch it being a current team? Gianotimo, please. Don't annoy me. Odakwija. Don't annoy me. You and gena ju won kai be in office. This is what you do. Ngamuti me Brenda. Lokai ya Brenda. Ngamuti me. Enanga ani. Nyo de ju don gor ke du ke tawa. Nyangani. Yeah, look at a doiva. Jal end na yiti mu juya no. Genati mu end juya ni wa. Chi ngoma yiti mu. I vurke la mere I office wa. Ngoma ni yiti mu na kumbete. Ah, kai dek lo. What you are a police? When I go to him, can I know? Don't go on a deal, my dear. What you are a police? This is not good. Anyway, I will go to him, but was there. If you can't babe you, if you had debut a girl, and she managed to be taken day, and I, Castle Ken Kubuli day, or was you with Wavood day. Kati, omwalo yo. Goraba mukatambi oyo nonno ye Brenda akayo era omusajja eyabadde abalikodinga akatambi muganda we then oli omusajja gumulabye nga ayambala empale ate oyo ye bosi abadde akoze sono interview okusobola okumuwa omulimu kati ono yaza abagoberera mpola era mukubagwako kugenda maso n'okubeera nga amubuuza nti gwe nnyabo bwe wajja okusaba omulimu n'okukola bino bulijjo byokola omusajja nonno ye yaswadde n'aswaluka olw'ensonga nti ono yabadde amukwata akatambi era asobodde okubeera nga amugamba ddayo munda nga wamuvunaana ebyenjawulo nga wamulaga nti agenda namuggulako emisango omusajja ono kiraga nti abadde yerigomba ne sista ono omuvubuka okumala ebbanga era omuvubuka ekimuluma kwe kuba nti nno ono bamusuubiza omulimu naye ate mu kifo ky'omuwa omulimu ne badda mu mukozesa ebikolwa ebyensonyi omusajja eyasangiddwa nga mwattu akapiira akataddeko era nga walere ebbali waliwo n'obupiira obulala obulaga nti bukozese kinonono nga kintapulitinga nti omusajja teyabadde wa lugendo lumu yabadde asobola otwala eŋŋendo eziwere ssatu lwakuba ono yamugwiridde mu ddiiru n'amuyingirira kati kino si kye kisoose okubeerawo ku bakama baffe abantu abamu wamanya nti ayina omulimu wamanya nti nno agaba emirimu weesanga nti waba musajja yettanira nnyo okuwa abaana ab'obuwala emirimu
Sibonna na yabamu echo chaba afudde akatego. Jukira abaganda abalugera nti no na munswa alya kunswaze. Kati ne bano abamu bakama baffe bwamanya nti no oli muwana mulungi atandika okweyogerezaako abamu akutiisa tiisa nja kugoba oba nja kugobya ku mulimu guneeno. Omalirizo otidde nga kyosigalidde kumwewa. Era woofiisi ezo ezaabo abakulu singa oluusi zaalimu kamera twalirabye ebikolwa ebyensonyi ebikolebwayo. Kati ono abadde akikola nga yeewa mukamaawe olw'okuba yeeyagalirira akalimu. Nga ne bbosi takiyinaako buzibu ng'amuwa left right sinza kuzaala ng'awo mwattu ebikolwa ebirala bigendera ddala maaso n'okubeera nga bikolebwa. Kati enjega eyo amukubeerawo yabadde side zeeyo mu Northern District eye Kitugumu. Kitugumu ndowooza mugiwulira era mumanyiiyo ebigi byabadde nga omwami oyo akwatibwa akatambi nga bali mu woofiisi n'omukozi era nga balina kye bali mu kwetuusako. Nze Segawa Modishide.